kakati waliwo bannamawulire abakkirizibwa okukozesebwa mu ngeri emu oba endala. Bannamawulire bano mu mwezi guno gwennyini ogwe tulimu omwezi ogwokusatu wabaddewo ensisinkano ng'ennaku z'omwezi zabadde 16 wabaddewo ensisinkano. President Museveni yasinkanye bannamawulire abamu, yafulumiza lisiti ya bannamawulire abawera ddala 7 balina okusinkana. Mu bannamawulire abo 7 bannamawulire 63 be basobodde okubanga batuukirira omukulembeze w'eggwanga oba batuukiriza ensisinkano eyo eyabadde etegekeddwa ku State House wennyini. Mu bannamawulire 7 lisiti eyo eyafulumiziddwa, era omuntu eyakulembeddemu okutegeka ensisinkano eyo ng'ennaku z'omwezi ezo 16 omwezi ogwokusatu guno gwennyini gwe tulimu yabadde Kano Edith Nakalema. Era nga tannaba kubanga sinkana bannamawulire abo President Museveni wabaddewo Kano Edith Nakalema okusinziira ku nsonda zange ezampadde amawulire gano nga wabula ennaku 5 okutuuka ku lunaku olwo lw'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokusatu Kano Edith Nakalema yakubidde buli munnamawulire omu, buli omu kinnoomu ssekinnoomu, abo bonna 7 ng'abategeeza ku nsisinkano eyo oba ku miitingi eyo. Bonna n'abakubira abo 7 ababadde bateereddwa ku lisiti. Bannamawulire abateereddwa ku lisiti okusinkana omukulembeze w'eggwanga kwe kuli abakola talk shows, banabakola programu ezo ez'ebyobufuzi bweziki ezo, ne ba news anchors ne ba reporters abaripootinga amawulire, nabano bannamawulire abo basoma amawulire n'abakola biki ebintu ebifaananako bwe bityo. Bonna be babadde balina okubanga basinkana omukulembeze w'eggwanga, era bonna Kano Edith Nakalema yabakubidde amasimu ssekinnoomu, era n'abagamba nti eno si press conference wabula nsisinkano ya pulezidenti okusinziira ku sources zange. Yabagambye kino si press conference, si lukuŋŋaana lwa bannamawulire, wabula yabadde nsisinkano ya pulezidenti ne bannamawulire, kwabadde kusinkana pulezidenti ne bannamawulire. Era abamu ku baayitiddwamu okukunga bannamawulire abalala bonna kwabaddeko aba Vision Group. Mu abantu ba Vision Group mulidde nnyo olukwe mu bannayuganda, mulidde nnyo olukwe mu nsi yammwe. Mujja kutuuka ekiseera ebintu ebimu mu buzi bwa 4 na 5 simanyi oba munaabinnyonnyola. Waliwo omuntu omu ku bannamawulire gwempenye ekitiibwa, sijja kugamba nti gwembadde mpa ekitiibwa nakati nkyamuwa ekitiibwa kye mu mbeera emu oba endala yonna mu byonna ebiriwo. Omu ku ba editor mu Vision Group, Babula Kaija, kigambibwa bw'aba asobola aveeyo challenging nange nveeyo nteeke ku mmeeza gweno gwennena nti omu ku abo abaayitiddwamu okukunga bannamawulire okugenda okwetaba mu meeting eyo ne pulezidenti. Era bannamawulire abaayitiddwa mu meeting eyo baavudde ku mikutu egy'enjawulo, egimu ku gisinga okuba eminene mu ggwanga erya Uganda. Kuliko omukutu ogwa NBS, Nation Broadcasting Services, NBS, mugumanyi bulungi nnyo. Bino byenjogera bw'oba oyagala genda mu kkooti ompaabire. Bw'oba oyagala genda mu kkooti ompaabire oŋŋambe nti bannamawulire baffe tebannaba kubanga basinkanako pulezidenti, nze nkuleetere bwino n'ebifaananyi byabwe nti wano baabaddewa n'ennaku z'omwezi nga kweziri 16 ogwokusatu. Abalala abanokoddwayo kubali bwe nkugambye 603 abasobodde okubanga basinkana pulezidenti ku bantu 7 abanokoddwayo abalina okubanga basinkana pulezidenti bonna abateereddwa ku kiwandiiko ekyokusinkana omukulembeze w'eggwanga 603 abasobodde okubanga basinkana pulezidenti
kwabaddeko aba NBS omukutu ogwo television yeyo mugimanyi bulungi nnyo sijja kunokolayo sekinoomu bw'omuntu ankuula nga mbajjayo ngamba nti gundi tewaliiko wa president ngenda ku mwezi 16 nga nteeta bwino n'ekifaananyi kyo nga ndaba bwewakana nagambye sirumba muntu sekinoomu nze nnumba institution ng'eyaffe nga bannamawulire kiki tukozeewo okulaba nga tutaasa eggwanga mu kifo ky'okulitaasa tuli mu kutunda ttunde eggwanga tulitunda butunzi. Barbara Kaija wabaddeyo osobola okuleeta bw'oba ovaayo ng'okyewakana ng'ovaayo bw'oba oyagala kumpaabira mu ready. Njagala omulala bamuyitaani waliwo omulala bamuyita Simon Kahero njagala omulala bamuyita alinaite Lugendo owa Red Pepper. Nawe njagala oveeyo weegaana nti tosinkanangako pulezidenti w'eggwanga omwaka guno temumusinkanangako. Alinaite Lugendo mwe mwakulembeddemu ekiwenda n'enteekateeka yonna ey'okusinkana pulezidenti w'eggwanga ngenda kusoma mwezi 16 wali ku State House Entebbe. Era bannamawulire abanokoddwayo bavudde ku mikutu okuli NBS, okuli UBC TV y'eggwanga, okuli BBS Telefina eyange kwe nali nkolera BBS Telefina ey'obwakabaka bwa Buganda. Waliyo abanokoddwayo abo nsobola okugamba nti gundi ne oba tonnaba kubaŋŋamba abo mbamanyi abali mu Buganda olukwe bannamawulire ku BBS Telefina gye bali abali mu Buganda olukwe ne Uganda yonna okutwaliza awamu mbamanyi. Era nsobola okubagamba nti ono be bamu ku abo abanokoddwayo. Waliwo aba Capital Radio baddeyo ku Capital Radio abavudde ku Capital Radio, waliwo abavudde ku Radio Simba, waliwo abavudde ku CBS FM, CBS radio y'obujjajja radio ya Buganda eyange wimbadde nkolera awo. Waliyo abavudde ku Bukedde TV ne Bukedde Radio basinkanye president. Ekigendererwa kyabadde ki? Ensonga gye tutunuulira si kusinkana president. Buli muntu yenna asobola okusinkana president. Ne bannamawulire si musango si kibi okusinkana president. Naye ku nsonga ki? Ensonga yabaddeemu nti okusinza ku soosezi zange ensonga ezabadde enkulu okusinkana president zabadde nti okugenda okukwata n'okuba nga bakola decampaigning the public court issue oba policy eyaleetebwawo Honorable Robert Kyagulanyi, okukuba n'okusannyalaza campaign eya kooti y'abantu eyateekebwawo Honorable Robert Kyagulanyi, wamu n'okudikampaininga oba okukuba enteekateeka zonna ez'ekibiina ekya National Unity Platform, n'okukuba n'okusannyalaza enteekateeka zonna ez'oludda oluvuganya gavumenti eri mu buyinza. Yeyabadde zezabadde ensonga enkulu okusinkana bannamawulire bano. Nkugambye ekyokusinkana pulezidenti ekyokusinkana bannamawulire si musango, asobola okukikola nga fountain of honor, ogwo si musango. Naye ku nsonga ki? Kati ensonga nzikubuulidde. Ezo ensonga zezatutwala okusoma obwamawulire, ezo zezatutwala okusoma obwamawulire, okusannyalaza n'okukuba kampeyini ya kooti y'abantu, public court eyo gye muwulira, okukuba n'okusannyalaza enteekateeka za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'ekibiina ekya National Unity Platform, nsonga yakubiri. Okukuba n'okusannyalaza enteekateeka z'oludda oluvuganya gavumenti eri mu buyinza, opposition, ey'ensonga yakusatu. Z'ensonga ssatu ezatute bannamawulire ku State House Entebbe.